Nga nzijjawa, naleeta emmotoka bbiri, nentikula emmotoka zonna. Mbase natambula mayiro 3, nenyimirira, ne banyimiriza, nenyimirira, nayimirira. Permit yange enkulu nnyo, nengiwaayo. Mu kugiwaayo ne sirika, tekyamala budde, omusajja yaŋŋamba eyo dangerous loading. Ne neebuuza nkoze ntya, nvudde Mijeera ne baŋŋamba genda. Emmotoka zasulayo ennaku 3, nazitikula omumanyi bulungi, n'emmotoka wali ogikutte, ne neegayirira muninga mmotoka eno ngitwala gitikka. Komanda wakutte emmotoka, wansonyiwa, omudereva era alina class B, nanga nina class eyitawo. Nanyini motoka eno alinamu egundi obwongo buyiiya, otunula maaso awo nti erinawo akabaati. Kati akabaati ako olwedde mu Luzungu tukiyita disguise, kalina engeri gye kayambye load eno nekola ki, nebeera munda. Kakati bw'ojja, singa osiba ettundubaali lino, olisiba ku mpagi eno ey'akabaati kano, n'osiba na wano, n'osiba bulungi, n'onyweza, emmotoka yo ejja kuyitawo ng'eringa etisse kasooli, era tojja kuba na buzibu n'abasirikale baffe. Ntikka amanda nengamalirako Amuru, nensimbula emmotoka nga ntisse bulungi nga muŋŋambye, ne bwe nnyingira koolansi mbaako n'abaana mu kitanda batikka ki amanda ago. Kindeetera okupaakinga emmotoka eyo nga mbeka ninde bukwatemu afande gundi akole ki, aveewo. Kati nsimbula emmotoka eyo ng'ettaala nzitandikira Ggulu paka Kampala, ntuuka mu butuufu wa baasi wakkuba ettaala, buli wakkuba ettaala ati ligenda ku bwongo. Batusaba risiiti zisasulibwewo kubanga bafuna ekizibu bwe bazitereka ye nga tazima nazisanga nga ntuumu. So they are actually giving us work that on amendment we say basasulirewo, tewali kugamba enkya, kubanga kimuyamba kubalansinga ki motoka ye. Abasinga bwe mbasirimbye, badereva batono nnyo abalina class entuufu, naye mbadde nsaba mwe bennyini aba traffic n'eri gye batrainingira okugaba driving permit, abamu ku mmwe mmwe mubawa ne mbagezesa okulaba nti atuuse okuba nga afuna driving permit. Tusaba poliisi ebeere kumpi naffe, tube nga tetugitya mu ngeri gye tubanyiza oba, kubanga misango gya poliisi ffe tubatya, teri kwewozaako, tesimbika. Bagamba nti olina omusango, yingira buyingizi munda. Kati olulala mba nti okuddamu okuyitawo agambe nali manyi sigulina, ate kati leero nyingiriddewo munda. Tusaba tubeere nga tuba nayo, tusobole okuba nga tetubatya, mutuwooningengako. Tetumanyi nti oba teriyo tteeka mu poliisi lisonyiwa oba liwooninga, nina okusonyiye, naye nze bampooningako ku reflectors n'ebirala. Waliwo emisango egimu gyetukola naye nga kife tugyeyagalidde, ng'ate tusobola gikolera eri nga tuva. For example, bwe tuba tuva mu kibira nga tugenze nga tumaze otikka amanda tudda Kampala, akati kayinza okukuba endabirwamu nejjamu enjatika, naye tuba tudda mutukwata. Okusanga emmotoka y'amanda mu Kampala etisa akabindo bwe kabiri, bwe tugikwata, ekyokusooka okugikwata, ate ennaku zino kambabuulire, ebipapula tusooka kukwata ddereeva, kubanga tukizudde ebipapula bibonyabonya nnyo bannannyini mmotoka. Kaakati bwe tukwata ddereeva gwe ne tusooka tukuteeka munda, ekipapula kijja luvannyuma.